Njagala kwaniriza ku Urban TV ekiro kya leero ne nkubuuzaako yonna gy'osinziira okubanga ogenda kulaba program National Agenda za bike. Kale nno twagala okulisaayo banafu Abaisiraamu ababadde mu Eid al-Adha, abamu bagenda kutambula nayo ennaku ziringa ssatu okubanga bajaguza, ate olunaku luno olubadde olukulu ennyo. Mbadde kibuli ebibaddeyo byonna mbirabye mbiwulidde. Leero lwe neetegereza kye bayita kutuba, ngirabye era omwami agibuulidde oba agisomesezza, kibadde kirungi nnyo. Njagala okubanga nkwanjula programu eno National Agenda, tugenda kubanga tutambulira ddala okutuuka ku ssaawa zigenda kubeera mukaaga. Ensonga gye tugenda okutunuulira oba gye tusimbako essira kigambo kya nnyukuta ssatu DNA, ekyokukebera endagabutonde. Ennaku zino kikutta kati ensonga nnyingi nnyo, naye nga sinaba kuleeta muntu wange asooka, bendi nabo mu studios kabasooke bakubuzeeko. Sengamida wange, salamu aleikum. Waaleikum salaam. Nalinze wali wali wa nasonyiwa, naye eno Idi ya nnaku nnyingi. Okay. Tukyalina okujaguza paka ku Saturday. Enyawo. N'olwekyo tujja kutambulira ddala wamu, nsooka okwebaliza ddala bonna be mbadde nabo, abantu b'ekyala awo Nalumunye bane mbaagala nnyo nnyo ddala, abajumbira ku muzikiti bonna, ndowooza Nalumunye awo wonna wonna n'ebitundu ebiriraanyewo mwenna mbaagala nnyo. Baga nti assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu. Ate abalala mwenna ab'eddiini endala enzikiriza endala, ne mbagamba mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa, baagaliza birungi byereere. Weewaawo. Dr. Nelson Mwesige. Yes, musawo mutendeke era y'omu ku bakebera omusaayi gw'endagabutonde n'ebirala gyatubuulira, nsaba babuuzeeko. Weebale nnyo Mwami Terakaya olw'akakisa kano k'otuwadde okujja okwogerako eri eggwanga. Mwesige Nelson Gemanya, nkola ne Health Viber Diagnostic Center, tusangibwa awo ku Ham Towers Building opposite Makerere University Main Gate. Abatulaba era abatuwuliriza, twesiimye nnyo okubeera nammwe wano ku Urban TV. Mbadde wano nga ndowooza eriyo byewaliwo wadde results eza DNA nga byawukana, kati ng'omukazi oba omusajja akutunuulira agamba omusajja oyo naye nga ate si gwe obikola, gw'oba wakiriwo. Asooka n'asirikawo eddakiika nazo baazimutendeka n'aba wa counseling. N'asooka n'aba wa counseling awo n'asirika n'awa buli mutima gwa muntu gusooke gukya kale gugweyo. Weewaawo. Tugenda kubanga tutunuulira ensonga eya DNA. Tugenda kubanga tufuna omwogezi w'ekitongole oba minisitule y'ensonga z'omunda, Mwami Mundei Peter, Simon Peter. Ono ekitongole oba department eyendaga butonde egwa mu minisitule ya Internal Affairs, ensonga z'omunda. Alina ensonga gye njagadde asooka atunuulire, bonga aba ministry era ab'ekitongole kino, ki kye balaba ku kigambo ky'okukebera endagabutonde kyetaagisa? Era bwe tuba nga tutunuulidde eky'endagabutonde ddi lwe kyetaagisa okukebera, njagala nsooke mukuwe atubuulire ddi lwe kyetaagisa okukebera endagabutonde. Waliwo in fact waliwo abaami benjogeraganya nabo bagenda kujja ku TV batubuulire ekyaba pushing okukola DNA, naye kati bakyali mu kiseera ekitali kirungi. Naye bwe namala okuyita mu show keno, bampromisinze nti bagenda kujja ku TV bawe testimony yawe n'ekyabayiriza okugenda okukola ki DNA. Ebisinga obungi bivira ddala ku trust obuteesigangana mu maka. Omwami teyeesiga mukyala, omukyala teyeesiga mwami. Gifudde ku trust eyo, trust issues yeleese obuzibu. Ekyokubiri, waliwo abaami abaagala okugaba ebyobugagga bwabwe
nga bakyali balamu. So n'olwekyo baba push tukukola DNA nga baagala bawaabo bebalowooza nti baana baabwe bennyini. Kyobudola banomzeeyo yajja n'abaana bataano, kumi na bataano, yasangako baana bokka, yali amanyi kumi na bataano naye nga yasanga alina baana bokka. So abalala bakola DNA lwakuba baagala kugabira baana families ebyobugagga. Waliwo abakola DNA nga wabaddewo katugeze omuliro nga kati walabye abaana abajja e Kasese, walaba abaana abajja mu Dometre, waliosomera abaana bebajja nga bayidde beyond recognition, baagala ku finding out oba omulinako akakwate nga banoonya bazadde baabwe. Ensonga naye ya eleetalawo DNA. Waliwo n'enkaayana of course ku mwana. Waliwo omwami ayinza okujja ngamba mwami kaye ono omwana wange naawe ogamba owange. Kati enkaayana ezo ne zireeterawo reason kooti muendingapu nga mugenze mu kooti. Kati bwe mutuuka mu kooti, kooti of course mu wisdom yaayo ebeesalawo nti mukole DNA balabe ani omuzadde omutuufu. So ebintu ebiwaliza abantu okukola DNA bingi naye ebisingira ddala trust issues obuteesigangana mu maka. Dr. Mwesige, era naawe kanzigye wuwo, oli muntu mwe mukebera omusaayi guno. Biki gwe byolaba oba abantu bye bajjirako? Kuba nkimanyi era basajja be basinga okujja. N'abakyala bajja. Nga abaami baabwe bakitegeddeko oba bajja mu ngeri yaabwe? Basobola okujja mu ngeri yaabwe nabo nga baagala okumanya. Nsonga ki ze bawa? Webali nnyo ssebo. Okusinga abantu ensonga ze bawa, okusookera ddala oli aba ayagala okumanya ng'abadde ayina okubuusabuusa n'ayagala okumanya asobole okuyambibwa obwongo. Ekirala ekyokubiri, wayinza okuba nga waliwo ebigambo ebyetooloola ng'ayagala aggyewo ebigambo ebyo. Okukola testi y'endagabutonde kumalawo ebigambo, kubanga kiyina ansa bbiri, ye oba nedda, positive oba negative. Kati bw'omala okumanya ekimu ku ebyo, ate ebigambo biba binaavaawa nti omwana weeno oba weeno. Kakati gwe aba ayogera ebigambo biba bikomawo gy'oli. Ekyokubiri ekireeta abantu okukola DNA, abantu abamu baba baagala kuprotectinga baana baabwe, kubanga waliwo abantu kye babuusa amaaso nti buli lw'omala okuzaala abaana bo ly'eggi eryo. Kaakati bw'oba ovudde mu bulamu bw'ensi, waliwo ate abaagala okusaanyaawo eggye. Kati singa okoze DNA n'oleka obukakafu nti abaana abo babo, teri ajja kukwata ku bintu byabwe, teri ajja kutawaanya maama waabwe. Ekyokuleka ggye eryo nga oliteeseteese bulungi, nga lijja kukola continuity, nga lijja genda maaso nga likola ki, nga ligaziwa, nga ligejja. Na bano banyinaffe bano bamidda bano abajja nedda, tulina okukakasa buno obugere si bwaffe buno. Oba wakijjawo ekyo. Ekirala, abantu abamu bajja ne bakola endagabutonde yiyo gwe ng'omuntu nti nze kankole endagabutonde yange ngitereke. Bw'oba musajja olina akaguwa ketuyita X ne ketuyita Y. Kati obuguwa bwobwo n'olaga endagabutonde ezibwerimbiseeko. Kaakati singa oba ovudde mu bulamu bw'ensi, oba ne bw'obeera ng'oli wala nga tosobola kuggibwako sample, tusobola okukozesa ekiwandiiko ekyo okusalawo eggoye ku kintu ekibeera kikola ki kiriwo ku mwana. Ate ne waba mukyala, kubanga abamu balowooza nti nno musajja yekka
yalina okutereka endagabutonde ye. Osobola ng'omukyala okutereka endagabutonde wo nti bayinza okuleeta omwana akusikire naye ng'ate si wa musaayi gwo. Era n'ekyo nakyo bwe wabaawo embeera ey'okubuusabuusa basobola okukola ki? Okuggyayo endagabutonde yeeyo ne bageraageranya. Ekirala, abantu abamu bakola endagabutonde beetangira ebizibu. Bayinza okukeera ku makya ne bagamba, Nelson, gwe wakoze ekizibu kino, oba gwe wakutta omukyala oyo, oba gwe wagenze n'omenya awantu. Naye bw'oba watereka endagabutonde yo, basobola okunoonyereza. Endagabutonde eyeetooloredde ku nsonga eyo ne bageraageranya n'eyiyo, wadde toliiwo oba oli mukomera oba obuzeemu, ne bagikozesa n'owo n'omusango. Ekuyamba okuggyako ekiwaayirizo. Yakyobola mu nsi ezikulaakulanye abantu abasinga okuzza emisango endagabutonde yaabwe babeera nayo, ebitongole bibeera nayo bibasookerako okunoonyerezaako nti awo mumuleke leero siwa tabiriimu. Kati naawe akitandika omulundi ogusooka okugwa mu buzibu kikuyamba. Waliwo abantu nga bw'aba agenze mu by'obufuzi kye basooka okumuteekako kyakuba nti yakwata omukazi. Mbirabye nnyo. Bibaddewo. Kati bw'obanga watereka endagabutonde yo, ekyo kooti tebonaabona. Bagamba, leeta obujulizi obuli wali, leeta na wano obujulizi obuli wano tugeraageranye endagabutonde omusango oba ogukoze ki. So ebintu by'endagabutonde bino bigazi. Senga, abantu batunuulira abakyala nti mwe musinze okusiikuula ekintu kino nga ate temukyagala. Naye olw'ebikolwa by'abakyala okuba nti tebatudde, basiba abasajja abaana, kati abasajja baalabuse nnyo. Ekintu ekyo kitunuulira otya? Neeyanziza nnyo ssebo, neeyanziiki. Abasajja tebannalabuka. Tebannalabuka. Wabula bino bye bawoza mbuno, abakyala basiba abasajja abaana. Bannange kino tutunuulidde endagabutonde n'ekino ekintu kigazi. Abantu mu maka gaabwe balwadde. Batya? Balwadde mwezi ensonga z'amaka. Nze mbalina ewange bangi. Kyokka ekintu ekyo tekikwatibwa bulungi mu ggwanga lyaffe wano. Tekikwatibwa bulungi. Wano bwe waabeerawo ndoza omuyiito gwa ssente, ne bagamba nti nno bw'oyogera nti kitongole ky'abakyala wadde nze ndi mukyala, bakuwa ssente mpitirivu, bakuyamba bayamba ekitongole ekyo. Kati ebbinu ne lidda ku kulimba, kubanga buli wali omukyala ng'ayenda wabaawo omusajja. Teri mukyala omu eyeezaalamu omwana. Kati tugambe nti nnamba y'abasajja n'abakyala abenda benkana. Naye ng'obuzibu obuleese endagabutonde abaami bafuluma ebweru be bawininze mu bikolobero ebinene, oba be bakozesa ffe abakazi ebikolobero. Ne batuuka n'okuzaala? Yes. Okuzaala si kwa nsuuluulu teera. Naawe okimanyi. Tobisobola okumitinga omuntu nga byakusaaga, olubuto lwe n'ogenda nalwo. Ate ebyo ebintu by'okuzannyirira birimu embuto z'amaanyi n'abazirina ewaka. Olw'ofuna olubuto tewabaawo nsuululu y'amaanyi. Birimu okwesasuza ku bikolobero by'oyogera eri abasajja bye bakoze abakazi? Birimu okwesasuza, omuntu eyesasuza asobola okuzaala. Ebirala, abasajja bazadde nnyo mu maka ga bannaabwe, kati nabo balina abaana be baboolera, tebali feya na bano baalera. Alowooza nti nga ye bwe bamulerera ababe, osanga naye alera baba nera agenda okikebera nga seruka mamayute nga n'agage gakwatibwako. Naye atyawo nze wensuubirira nti omukazi yogera
yogera nti omwana gwe nina siwo. Nanti abakazi mutuka kuokuogera. Na ye abakazi batono nnyo nga baamaanyi amanya nti olwalo lw'emitinze gunifunye olubuto. Tebamanya. Naye jjukira waliwo kye nagambye kye tubuuka kati okudda ku ndaga butonde nti abafumbo nambe singa nga kinaana ku kyendo bajina ekikumi ku kikumi gyekiri balina feesi ze balaga abantu okusanyusa abantu nebo mu bisenge byabwe teri ssanyu n'erimu. Bwana Reuben Muhabuzi, ensonga ya DNA ekutte wansi ne waggulu, olwanirira abasajja abatulugunyizibwa, naye owulidde senga agamba mwe musinze okukola abakazi ebikolobero nti eno DNA kibala, tulaba kibala. Naye nga ensigo yasigibwa dda n'emeruka n'ekula, kati tulaba bibala. Abatulaba kwa Urban TV, amanya nze Muhabuzi Reuben okuva mu Men's Forum Against Domestic Violence Uganda, kibiina ky'obwanakyewa ekikulemberwa abasajja abatukyagala kutulugunyizibwa ate tukyagala kutulugunya. Tera kaya kino si kipya, abasajja okubazaalira abaana batali baabwe, naye nkwata abasajja b'omulembe guno twabalabulabulabuzi nga basenga abatuufu tebakyali, bakoja abatuufu tebakyali, ne bajaja tebakyali, ne basenga tebakyali, abaaliwo bonna bapangisa. Nti ogenda wa mama wange Amida ne bamuleeta nti yakolanga senga, tabeerangako wa kika, tabeerangako wa famire eyo, yo bamuwaddiza atuukirize ogugwe. Kyoraba twavaayo n'olunaku lwa faaza azidde buli abiri mulumu tujjukize abasajja, okyali taata, okola obwa taata, ofaayo. Taata omutuufu yatuta abaana be ne babakebera endaga butonde, oba oyinamu abatali babo, oba oyinamu ababo, oteeka okakasa nti abaana b'olabirira bakuvunaanyizibwako. Lwaki twagala abasajja bakebeze endaga butonde? Kubanga nze gye nakulira nga taata amanya, Amida asobola okuba omujulizi nga amanya nti omwana ono gwe tulina waka si waffe, naye engeri gye baakwatangamu ensonga kisajja kikulu na kikazi kikulu. Kati ab'omulembe guno ebyo tebakuze nabyo, tukuze ng'omwana akuze watali maama, akuze watali taata. Kati kyo ekireeta obukakamu kyokka kwe kukwata omusajja w'omulembe guno n'agera n'akebeza endaga butonde n'akakasa nti abaana bange, oluvannyuma n'alabirira abaana. Kubanga bavunaana abasajja nti tebalabirira abaana, naye nga n'omwana gw'alabirira naye siwe ali mukomera. Olwaleero mbadde mukomera nga abasajja bali mukomera babavunaana butalabirira abaana, naye nga n'omwana gw'alabirira ayinza okuba siwe. Anti kaakati era okimanyi nti ayinza okuba gw'alabirira siwe, naye ng'ate naye eri yamulabirira owuwe. Kyoba olaba kaya nti kino si mparaniraako, kikakatako naawe owange bw'aba wuwo genda okole DNA. Kubanga mu kino ekirungi kye kimu kyekiro nti omukisa gwa taata n'agufuna otya nga tutegedde kikaakyo? Kubanga kaya omukisa taata ayina omukisa gw'agaba, teriiyo omulala asobola okukuwa mukisa nga si taatawo. Omukisa bwataata obwakulangirirako ekintu atali bwagenda kigamba kati, tosobola kuzaala omwana. Kyoba olaba nti tulina abaana akwata taatawo n'amutemako omutwe, tulina abaana abakwata abazadde ne babakuba emiggo, naye toyinza kubanga taatawo yakuzaala n'odda ku taata n'okuba n'otemako omutwe. Ekyo kyoba olaba nti tulina abaana be bakola ebyo, naye okukebeza endaga butonde omusajja talina kive kyabakoze. Oba abaana bali wange oba baliwo mwami kaya, abenyine wange kambakebeze nabo yiniwo bakebeze, obulamu lukufubula bike. Nandi omuwulira kyannyonnyola obwo bwe buzibu bw'abaami, baliva ku mulandira ne badda mu matabe naye ng'omulandira gwabwe. Ono bw'aba alumirirwa abasajja nga bagamba nti nno balina kebeza DNA ekyatambula nakyo,
abalumirize nti bwe baba bafunye ababeezi baddeyo babajje mu famire zaabwe entuufu. Toyina bwo ekintu n'ekyo bakikola naye nabo kigenda bazaalira leenya. Engeri gy'osanga omwana w'omuntu gwe baatumye ku ssomero gwe n'omuzza mu bibyo n'ogamba nti oli taata kubanga oyina abaana be wazaala mu bakazi kkumi, waliwo ebintu ebisobye. Bwe tunaaba tetuzze wansi kukkiriza ffenna abalaba naffe abali wano tumanya kino ekintu kyasoba, kyasobera wa? Obwesigwe ne buva mu bantu. Omwami akuwasa mu nnyumba emirundi gye mulina okwogera ng'abantu abakulu ne gibaamu guma oba ebiri. Ali mu meeting, olumu ali mu mwenge, gw'olumu n'atanywa mwenge abeerayo mu tawuni. N'ebifo ebimu ne bwe tuvuga ne tugenda ojja kusanga abaami we bali. Kale tukkiriza abakyala abo bonna ekigana bayomba. Naye bo lwaki besi bakukujja abakyala mu nguudo oba wabwe basanze ne balyoka babatwala? Najjukira okwanjula amida nga waliwo mbeera y'amaanyi agenda kkebeza DNA n'alyoka ayagala akyale ewaffe. N'ateekawo n'ono ky'owulidde agamba nti basenga twagenda okizuula nga babicupuli. Ekigambo senga nkyogera mu Buganda nga n'Abaganda bonna bandaba. Omuwala teera kaya akuwerekeddeko ng'onoonya omukazi gw'ogenda okuwasa oba gw'omusanze naye n'amukusendera. Era ebiseera ebisinga oyo baamutunulangamu ng'ensonga ne bwe yabanga si wa lujjo olwo ne bagamba bwe yaleetera teera kaya omuwala. Era yafangayo nnyo n'alaba nti omwana bamuzadde anogebwa ekyogero n'omutima nga gumuluma n'abazadde be nti omwana gwe wawateera bw'anaazaala omwana nga si wuwo, wamuwa omuwala oyo waddalu olina okumubeerako omulumirize. Y'ensonga lwaki obwassenga buno obw'okupangisa babukola. Naye obwassenga sikiregeza nti owa famire y'alina okukola obwassenga oba omukadde nnyo y'alina obukola. Senga waliwo obadde oyogera nenzijukira waliwo omusajja omu yatikkanga n'ebintu n'abiwa omukyala ng'agenda ku Easter n'amutikkira ennyama, miceere, biki ne Christmas bw'atyo agenda mu bazadde be. Naye nga nazaala abaana sijja bogera muwendo kwa bajja mutegeera waawano kumpi. Kati lunaku olumu atikka ebintu omusajja oluma omusajja amuganda ye gwe olisiri wala kutuuka ddi ebintu by'otikka okimanyi nti omukazi abitwala wa musajja muno kwono tekisoboka abitwalira bazeeyi nti nze nkubuulidde ng'era ab'olugambo bwe babeera ng'omukazi alina eddyali eddala enkeera akubayoewo mu bazadde banange muli mutyo yatuuse bulungi tiata natuuka one nayo n'atera kujja ng'asatu n'aliirayo olwo asatu mu lumu n'olusooka ne kwe kudda nga bbiri naye ng'eno yagenda abiri mu ssatu bw'akomawo abimubuuza yeekyanga ye omukazi beekyanga amugamba nti ye n'abaana bonna omuwendo bwe guti sibabo wali oluzanyiza okuzaala muggwe nze nzaala mu waggwanga lyaffe. Kitegeeza ki nti ne bwe babeera nga bakyadde kuba ogambye senga nti abantu abaana babajja ku nguudo babajja mu bbaala babajja gye babajja kati bali mu basenga banenya ddala onsuubidde nze amida ngene mu bbaala zino ennyingi ntureyininge bakazi bammwe mu bawasenga balungi tubalaba ng'era bayaaye tubalaba ng'era bimasa nitubaleka kuba gwa amuleese gw'osooka obutawa abantu kitiibwa. DNA yeetaagisa nze ndaba abantu beetereeze DNA si bano si be basoosa ogikola si ya mulembe guno kuva ku bajjajja baffe DNA egyeri mu bika byaffe byonna DNA egyeri eno yeesoose. Naye ng'ekikulaga bano balayi abasajja bano bafubye okuzaala mu baka bannaabwe mu kifo ky'okuzaala mu baabwe adde ewuwe ng'amaanyi gamuweddemu nga ne bonaamuzaalira abalongo tagenda kakasa nti babe okujjako ng'agenze mu DNA baatugyamu obwesiga nnaffe bwe tunaakyuka ne tububajjamu mujja kulaba ekintuamaanyi ebiseera byabwe obwongo bwabwe abakazi bangi bakazi bannaffe naddala abantu balamu kuba bano abayaaye bakirwana n'oyagala ono naye n'ayagala oli ne mukubagana ne muddayeka ne mutegeeregana ne abakyala abantu balamu omwami bano babawasa ne babakuumya nnyumba. Kakati lwayiseeyo olw'olumu ane waba omukazi afunye lubuto bano bajja genda mu DNA ne bwe lubeera lwabo ne bwe luba lulwe. Dokita nze kyendaba nti baba DNA bajagadde dokita wuno tumwina omukugu
bajifure yateeka gavumenti ejisasulire ejiteeka okwo kukyalo kubanga ne mu Buganda dyeri eyo mu Buganda si yakulwana si Kabaka nti afuluma n'agenda akuba abataka abataka bamanyi bumanya naye olw'okuba n'ekinyusi ky'abataka bottomu yafa tomuwala tomujja mu kika tiyasiibula abataka bajjajja baategeerako baanaazaako ku muzzukulu ng'agenda mu bufumbo bamuteekateeka bw'anaakola kati gw'obagamba n'abeewammwe waleeta omuwala ng'omuvuga mu mbotoko gy'oseka n'ogamba nnyoko yo nno muka mwana wo ne maama wo tasituse oba kutuma abawala genda kulaba n'omukazi ne bw'alayiza mu nnyumba abawala ne banyonnyola omukyala kyakola n'ono omwami bakolawo olutalo ndooza nnamba y'abakyala omulimu gw'omusinza okukola mu ogwammwe DNA we basangidde kutabula mwami na famire ye dokita bw'obanga otuwaamu ekifaananyi abajja okukola DNA bajja babiri oba basatu taata omwana ne maama oba bajja bokka ne jjajja kisinziira engeri gye bategeeraganyeemu era n'engeri ensonga eyo gyekwatibwamu kintwalidde emyaka 18 nga nkola ekintu kyekimu myaka 18 kuva ku makya paka olweggulu era nina kati akatabo kange kempandiika akagenda okuyamba abantu okutegeera DNA kyeki kugamba saagala tutunuulire DNA okusooka tuleme gitunuulira nga bizinensi ekyokubiri tuleme gitunuulira nga mu kakundi k'amaka kokka mwe tugigaziye ekikolwa ky'okuzaala omwana kitera kubeera kyababiri nze njagala nnyo omupiira naye tewabeerawo leefu ate ebiseera ebisinga oluusi n'ettaala eba teriiko n'okuteesa oluusi tekubaawo naye ate omwana n'akola ki najja n'olwekyo nga tonnagenda kugamba nti nno osaasaanya mu bantu abangi mu ababiri musooke mutuule mwogere ku nsonga eyo ekirala ne bwe mukeera ku makya nga mwazaala omwana naye ne mufuna obutakkaanya jjukira nti olunaku lumu mwaliko ab'omukwano era omukwano ogwo tegugenda kugwawo tekikutwalira budde bungi kutuula ne muno ne bwe ziba ddakiika 10 naye nga mwogedde ku nsonga eyo n'olwekyo DNA tugitunuulirenga ekikolwa ekyokutabaganya naddala mu bwongo tuyinza obutaddamu kubeera nga luli naye bwe tutuuka ku DNA tutereeza ndowooza tewaliwo lwezita ate lwezeeyongera kusaasaana busaasaanyi nti n'ezibaddeko awamu akatole wakiri 5% DNA nejja nako ne kagwerawo ddala katonda yatonda embeera y'omuntu ebbanga lyemmaze nga nkola omulimu guno mwana wattu kinsanyusiza nnyo okutegeera omuntu kyeki omuntu obwongo bwe bukyuka okusinza ku mbeera eriwo naye ate buli lwabeera yekka obwongo bwe ate lwe businga omulumiriza ntiwetereeze nimukina aba yetereeza kibize omwana si anti bukugamba era buli lwobeera wekka bukugamba nti kino na kino na kino twalikoze bwe tuti teri muntu asobola kukutereeza nga gwe tonnaba kwetereeza wekka naye dokita waliwo na kino tuli mu DNA mumanyi kino ekintu sinamanya bwe tunakikwata bwe kinaaba kyakubaawo kubanga okikkiriza nti tugenda mu leba woodi gye tuzaalira abaana abakazi bonna oyinza okukebera woodi nze nabeerako ekawempe nafuna obudde obulwaza omwana nenkola risaaki yange n'egimala tibajja n'engoye zifaanagana tebalamba ngoye
mulimu azala nazirika natadanguru kati oyo asobola okuleta mu mwana wa munne kubabona baba babebi ate nange rumu olunaku rumu naye nga nze nalamba engoye nalamba n'omwana kubanga nze manya omuntu gwe nina kasokkiriza n'otera n'ompa mukazi wo mu buli ngeri yenna nyina okumanya nti alina mwana muwala oba mulenzi sitaaga kukinyinyonnyola oba omwana atulemye alina balongo bali mu nsawo emu beyawuddemu byonna nyina obimanya ku lubuto neŋŋenda mu ddwaliro erimu baasooka ne batuleetera omwana nga si waffe nga si baddokita bamutuwadde ate nga n'abasawo tebamutuwa mu bubi wabula waliwo keesi eyakavuyo fenna yatukwatako kati omwana ono bw'azaalibwa nga mulamu enduulu nevuga kuva mu theatre okujja okwambuka eno wabula mu theatre nga bafulumizza ndoozi abaana bana fe baatusoosaako atali waffe mbuuza omusawo nti omwana mulamu nti mulamu nampa omwana nemugamba neddobwadde obugoye bufaanagana ono si waffe nze obugoye bwe nabawadde nze nyine ne kati mu nsawo gye nina ninawuzi olw'okuba abakazi tebafaayo bamputu mwenna muwaayo obusuuka naye nga bukola ki bufaanagana kakati omasawo nze nabagamba nti ono omwana w'ono muwala ate akasuuka wadde kali bwe kati naye kaliko wuzi bweti gye ntaddeko erengejja katugenda n'okukebera omwana nga nayina n'erinnya nti si waffe oba okitegedde naye nga badde bamutukoze eki bano ne bavaawo bamuhabuzi bano nebakaayana ennyo ti ne mu leba wodi gye tubeera ku mikolo abantu abamu balalu obulalu obulungi nga batambula nabwo byonna mbisanze mu maka ng'omukazi asobola okuwumuza omwana we wali ngambye nti obugoye bufaanagana n'akayanira owooli kati unono abadi naye mulalu munne basisinkanye nati mwana mulenzi mulenzi mpono nga bwanalawo be ntanabakujjawe njagala okubuuliza dokita ebiseera ebimu nyinza okirowooza nti waliwo ekyomalo kiyinza okukolayo ku nsobi oba tekisoboka mungeri okufulumya wano liza singa betubiwuliddeko olumu ku HIV nolya nti ate yagenze egindi nga negative ate beyagenze egindi positive beyagenze ku lyokusatu negative ne batwala ziri ebbiri awabeerawo ensonga eziwerako eziyinza okuleeta ekyo ensonga esooka nti okukebera ekintu kyonna ekya sayansi kiteekwa kukeberwa mukugu naye wekiba tekikebeddwa mukugu era ekyo kyosuubira kukolaki okufuna ekyokubiri ebintu omusawo byakozesa birina kubeera nga tebiri expired nga biri up to date nga byebyo ebyetaagisibwa okukozesebwa newe bibanga tebikozesebwa mukugu ate nga nebyakozesezza sibye kiba kitegeeza nti nno ogenda kufuna ki kikyentegeeza nti tuyina standards mu Ministry of Health nti ekintu kyonna ekikolebwa kibeera regulated nti oyina kufuna kituufu era bwe tuba nga tulayira nga tumaliriza okusoma oba oyina kukola ki kituufu era ebintu bye tukola birina kuvaayo nga byebyo ebiyamba omuntu olinga agamba nti singa kaya nkwata samples ku mutabani wange oba ne bawala bange ngenda nga nzijjako nange nenzijjako nenkuleetera awo standards zifa nga nze nejjeeko nenzijja ku baana bange mwe nembaleetera birirwedde nga saagala kuteekawo mbeera abo bategeere bw'oba ogenze n'obijjako n'obireeta era tulina standard oyina okuwandiika nti gwe wakoze eki gwe wabireese n'osayininga kati ffe byotuwadde kati nziramu ekibuuzo kyombuuzizza byompadde bimpa ansa okusinziira ku kyokoze eki kati singa ogamba nti kyofunye si kituufu era tusinziira ku kyokoze eki
Yes. Abwana Lauben, olowuli desenga nga gamanti, abana mule moku zala muba mwe, bakazi ba mwawaka. Kati ate muba zala mubukaba na mwe, echo chimu, echo kubiri. Temuli nabu vunanyi zibuwa kufuayo, gojuliza nyecha senga kujaba jaji yaba pangise. Na yate tinamwe, ofengaba sajia, tuesulide yogwa nagamba. Meaning echi prompting omukazi, ayo msaji, amaru mwezi mulamba tanyeze, nangi ndi mudu. Atu gendo kuulida, nti akitiza ne mukagundi, na no omukazi na ye, wai. Atenze bantu ndira kubera au. Nenda bantu ba family, zaba na abami. Baba njo mwana bibanjike. Bachimanyi yo abana Uganda wano. Tebana manya yo kujako nono mkugwa chibaka kasi. Umusaji abera unga tazahala. Mbune banyina mwene baba anji abana. Katuna umukazi neyeia. Umukazi ba mubanji omwana. Nga yandira iso omwana. To inacho ufayo. Tufayo. Nebalete chikola to chinywa. Ebintu bino njagala abakyala nga nuwange mwali nti luno si lutalo tutuli mu lutalo omusajja kukwata abaana be n'agaya n'abakebeza ekyo njagala gwatulaba naawe ateekateeka obubatwala naawe atanateekateeka bubatwala luno si lutalo ewiiki ewedde Kaya. Ne chawa zinu mchara tulaba digayaza rudi yao. Saba gara kugere kubanga wali. Kufudi ngamu mbawa nila kazi wawo. Amazimi yake hiviri nga peka ba. Atuaraba na babakebe na vane bazara. Nga abano mchara. Bazara. Apeka ba. Babatwale babakebe. Songa chiji yao. Obwesu kwa mwamuli naku. Aremi kumubu usabusa. Ndiyo sanga sibabi. Hei. Alime kukera kumachanga pamu gama nti. Awa anama nuchila hivi kubusa busa. Gorozo yomuchala. Muzira obasi muzira. Yensonge yo doktor ya joge deko muntandi kwa. Woku vila rimukono wanu. Yagenda mudwari yu. Chema yinu ze doktor yinze kuwa ya baki vila. Awa anava na nga ina uwa meka. Davide. Bonana katu wakawe bali. Omusaje ya tuta awa anami mudwari yu nebaba kevira. Warabi yomu chaala, guvatemi yoko mtuwe. Na yobu fumbo vusasisi. Anti, enkwata juo kwata mwevi intu. Ensovize tukola, abantu bazi kora denezu gonjo kwa zitia. Kwaanga, kayo kwera kuaba ningu kora unga toina barua. Mwezi nebo gugwa toba anja. Tewadi haku mani. Uvitabotoli imu. Omusajja obadde mugamba tara birira bana obaba babasiba be kati wabatwala mudwaliro abana nga babe tola abantu inene kyogendo mugamba nihedera botara birira bana obano abali mu musayigo abakufanana ekike kirungi tola abantu batufiridwa ne atira tulina ne betulabirira nga tetubalina ako kakwata tetubalira bulungi ati labakaya okurabirira omuntu omwana nze simanyi bantu bameka be nakayamba mugwanga ne tubasura wange Na hiyo mwemba muyamba, sigenda mukomera nisamu yambi. Na hiyo wange nisoburu genda mukomera, nisoburu genda neola, nisasurido mwana wange school fees. No. Na hiyo after kuchizu uranti mwemba denda virida si wange. Atenga wando badu mburi. Abachara wa nochora chivera alikiride muko. Abasaja bako lensobi. Na abachara bako lensobi. Na hiyo nkwata joku wata mwesu onge no tumbutufu. Genda wani mnyonyo wani usumiru limu. Kwa gara kuliogera wano. Umuzade ya vawano. Na agenda kusumiru. Akenzo kulabu umana we. Umana ni wamu hitu. Baga dadi waku hitu. Kuyajia na abuzante. Ha unu anko. Umana yinyini. Kati. Njagara weteke mchufana ni echu. Unu bulijo ya sasura school fees. Azuwa mama azituwara. Ni umana zio kusumiru. Abuzante ha unu anko. Nse mama yanga mburi yani. Kati, orozo mwana webo yadda waka. Bamu tema kumutwe. Wabati bacha asoma. Mwe oroku bante handling yevi ntubinu. Omanyito sobra gabacho taina. Bovange songe keweza avana. Nga toma nyibo sobra ujinyo la avantu. Bano nivaka kanabo mbi. Guno mzanyo guvemu.
kubanga omukyala bwabanga akoze ensobi goroze kaya ensobi gonjorwa ensobi ndaba kubuza batuliza bwemba akoze kechi chamo nawo nkora kechi chamo naye tosobola kucheresa anti kituwa omusajja bwakebera abaana be natuzura nti omwana si uwe nagamba tata we kati yani namumanya bwetuba tuteekateeka abasajja obukakamu n'obuntu bulamu n'okulowooza n'okufumiitiriza ebyo biteeka kuba mu bulamu bwo ofumiitiriza ekigenda okuva mususe n'okifumiitirizaako singa ofumiitiriza ng'ogenda kujjayo ekikonde bo bali abalabye ng'olwana tebaagala kwogera nti omwana yabadde amukuba kubanga omwana si uwe baagala kulaba ekikonde kizizaayo mu nsawo nimutuula ku meeza era abakyala abawagira abaami bwe bagende bakebeza abaana ebibaviiriddemu ate makula meereere dokita akugambye wano obwongo bwe butandika okulowooza omukyalo ono n'afumiitiriza nakola ensobi bw'oyogerako nti makula meereere beebo ebivuddemu nga bimufevalinga nebuga tibimufevalinga tuyina musajja munaffe baakamukebera ennaku ezo baana mukaaga talinawo no mukaaga ayinza okuba nga yeezuula ng'aliko ekikyamu nakkiriziganya n'omukazi ntiwai omusajja bw'aba tazaala ng'alina omukyala ng'azaala nga tagendangako na mu ddwaliro okukebera oba tazaala aba kimanyi nti abaana babe ekyo dokita asobola okuba omujuzi kubanga bwemba nga nyina mukyala wange nze sigendanko mu ddwaliro okunkebera nti oba sizaala naye omukyala wange ndi naye bukyanga mufuna yakazaala omu wakubiri wakusatu wakuna baba bange naye kati bwekera kumanya ninga newankubadde bange kambatware mu ddwaliro mbakebere ate we notandika okuga nti oyagala kutwawula ate netunayawula ddi ngaate kyekakasa kyange gwayekengera gwakimanyi nti abaana ngaokimanyi nti abaana bange wekengedde ki abakyala simanyi lwaki bali ku bunke gwe bwomanyi nti abaana bange wandibadde ngaomugamba nti oludde nawo katuzisone nampolampola njagala mwami munda eyo ono mwami munda eyi mwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda naye mwami munda Biteera Kaaya omwami ono ateekwa kuba nga agenti wa kintu kino ki DNA ono yes ngira ina percentage gyafuna kubanga toyina bw'ogamba nti nnumiriza abasajja ngo ensi eno osobola okujja omwana wali ku kkubo n'omulabirira gwe n'olowooza nti buli mukazi agamba nti omwami takuwadde bwesiwali abantu bameka baalabirira ewamida waliyo bameka ayina akasomero kalamba baalabirira ajja tubulira njagala nsooke ndeete mwami munda eyono twogera ku biyinza okuva mu kukola DNA we twogerera waliwo abasajja batwala abaana ne babafunira passports ne bazifuna of course omusajja yawaayo ebintu byenga taata era ng'akimanyi taata naye kyekiri kye ŋŋambye nti okoze DNA kyekinaavaamu nga bakuwadde results kati baatandise okwagala okugyamu information mu system eya internal affairs mwami munda eyono katubuulire bo bye bazudde era n'aba batuukiridde ekintu kino ekya DNA kuva abantu batandise okukyeyunira ndowooza kati emyezi gigenze giwera emyezi ebiri naye kati abantu abasinga obungi abajja kati mu nnaku zino neegulo twafunye abantu bangi bwenavudde eno ku media center mu najja wano ng'abantu bayitirivu twakafunako complaint eri abaami bali asatu mu bana abaami bano bajja wano netubakolera passport ne families zaabwe ojja ne family yo ojja ne baana bo n'omukyala netukola passport wano ne processinga passport naye woba okola passport eyo wano kiba kikwetaagisa okuleeta birth certificate y'omwana owulidde birth certificate y'omwana eyo erina okuba nga eraga nti gwe taata w'omwana nga kuliko taata w'omwana era mu details muno mu system yaffe eya passport tuteekamu amaanya tuteekamu taata w'omwana netuteekamu ekika netuteekamu ebyo byonna netuteekamu byonna ebikwatako ng'omuzadde w'omwana oyo naye kubona abazadde abajja wano okukola passport waliwo ku bintu bino byazeewo ebya DNA abamu bagenze ne bakola endagabutonde naye ne beesanga nga si be bazaala bano abaana ekyuma bwe kyamaze okubawandula
era abami nabo ne batutuukirira wano nga kakati manyi kye baagala baagala tubaggyeko passport tubaggyeko passport abo abaana bo si baabwe okusookera ddala ekyokubiri ndi mu system tujemu details ezo zetwayingizaamu nga bafuna passport jukira twatademu nga twabateekamu nga be bataata ne clan zaabo abaana naye kati ebintu byakyuse baagala baggyeko details ezo ziraga nti abaami abo be bakitaawo baabo abaana so bwe baali bakola passport mu budde obwo be baali bataata b'abaana naye ekyuma bamaze okugenda mu kyuma kati ekyuma kyabalaze nti si be bataata b'abaana so n'olwekyo kati baagala tujje mu details ezo era 34 be batuwandikidde mu butongole nga baagala tu details zivemu naye amasimu agatukubira nze kenyini njogera ng'omuntu nze sekamwa bankubidde amasimu buli lunaku olomosi agawera n'ekikumi omuwa kuba messages ndina messages mpitirivu ng'omuntu agamba nange kanzije kanzije nkyusa ebintu byange munkyusiza ebintu bino kubanga tomanya nyinza okufa kati era oyo omwana n'atwala ebintu byange nga bamutwalanga mwana wange naye ekyoka si mwana wange so embeera bwetyo bwetabuse abantu beeyongedde okutukubira amasimu ku makya kuno naakafuna amasimu agawera ddala 6 ku ebyo byennyini ebyokujja mu details kati bivudde kubiri ebyokusaba ebyokufuna okulungamizibwa ku bya DNA kati baze ku details bamaze okukikola ne bafuna results kati bwe bamala okufuna results kikye baazaako kati baazaako okwejjako abaana Dokita bano ababiri ngenda kujja gye bali naye kansookewo okubanga ndabye amidono nga n'okuluma obujiji aluma ate nga ye muhabuza anyeenya bunyeenya mutwe bw'ati kwega alaba oli akikoonyeemu naye ebibala after DNA binaaba birungi ku 10 tulabawo ebibala nti avuddeyo kwaze bwe mba nganze olibyoamu first of all mwana akuze naye anyamba abalala kaka asigale nga mwana wange sigaze omukazi n'omwana oyo ajja kusigaza n'attachment eyo kale kaabadde taata kafuuke anko osanga aliyamba baganda be naye bw'oba olaba ebibala ng'omusajja baagala okujja nakyo nze kitwalanga ekyangu okubeera obubezi nga yafuna passport ekyo kireka gwokitunuulira otya ebibala abatulaba era abatuwuliriza nze ebbanga lyemaze mu mulimu guno ntera nnyo kigambo bakilayanti bange ngazze okutandika olugendo lw'okukebeza DNA nti olugendo luno ng'otandika ng'olinda results ate era ng'omaze okufuna results olina okweteekateeka DNA si lutalo genda okole endagabutonde nga weteeseteese nti sigenda ku lutalo wabula ntereeza peace of mind oba tuyinza kukaza tutya mu luganda nkuma ku nkuŋŋaanya birowoozo wamu ate mu bulungi kati bw'omala okukola DNA omuntu agenda okukola DNA kitegeere nti gwe taatawo takolangako DNA okola ku mwana gw'ozadde ate waliwo ne gwe wazaala awalala gw'otannakolako DNA oba gwe bajja okukolako awalala DNA kati kuŋŋaanya obwongo bwo ogambe nti ŋŋenda okukola DNA si ya lutalo wabula yakutereeza ekyokubiri abaami n'abakyala fenna tuteekawo gaapu mu kutonda omwana omukyala ayinza okufuna olubuto naye ng'omusajja gwe wakuliyetingawo gaapu omukyala oyo okugenda awalala nga yalibadde mwesigwa
oyinza okuleetingawo gaapu ng'ogenze kukola nsimbi oba ng'ogenze kulwanirira ggwanga oba nga oyina ebikugyewo mu ngeri emu obeera neweesonyiwamuuko. So nga tonnaba kutandika lutalo, sooka otunulire oyina gaapu gye wateekawo. Tutunulira ddi naye ate waliwo n'ekirala nti nno n'omwami asobola okuleeta omwana mu maka nga omukyala ali awaka si yamuzaala. Ekyo ku basajja kiri nnomo? Tekiri nnomo. Kaakati bw'oba ng'otunulira ekintu ekyo nti nfunye embeera nti nno waliwo n'abakyala agamba omwami nti ono omwana nga tonnamuyingiza basooke bamukoleko ki DNA. Kaakati nga saidi zombi temunnaba kutunuulira mbeera ezo, musooke mukole ki? Omukazi asobola okugamba omusajja nti owaaye kayoleeta omwana kankose erinnya eryaffe eryakasimba, oleeta Kabazzi. Naye sooka omukole DNA ddala waffe wa mu nnyumba muno. Omukyala oyo aba mutuufu, ate era n'omusajja bw'oba ng'okitunuulidde omukkiriza, okkiriza omwana wamukoleko DNA. Kwegamba omuntu bw'aba ng'akolebwako DNA, olwaleero mbadde nga ba results, omwami abadde mulwadde ng'ali ku kitanda, yaleeta omuvubuka musajja mukulu alina n'abaana, naye atumye mutabani we akimeriza agambye ndi ku kitanda pressure ekolaki. Naye ebigambo bye ngambye kubanga amutadde ku loud ngo taata awulira n'ono mutabani we waali, ne mugamba nti kati mu baana wo bonna ono ye mwana wo kubanga abadde mwana we baamuleeta bamutankana. Ne mugamba kati mu bangi bonna boolina ate gw'obadde otankana kati oyina omwana omu kuba iye kati omukakasizza. Kati n'olwekyo era ne mugamba nti muzeeyi mujenga mu DNA nga si kukola ki kusuubira kimu, naye bw'oba ofunye kino ekirala kitegeere nti nno kaakati ate ono agenda kuba muwanguzi okusinga w'obadde okola ki. N'olwekyo bwe kiba kisoboka nabali abasigadde bakebeze oba mutuule mukaanye era naye bw'agambye nti ndowooza nze gw'oddako. N'olwekyo DNA tugikole nga si yakola ki, si ya lutalo wabula yakutereeza. Ekirala kyennyinza okwogerako nti abaami nganze omusajja kubanga eby'abaami mbitegeera, abaami tufube nnyo okwetunuulira. Okubeera n'omukyala mu maka ng'omaliriza embeera ez'okuba omwami tekitegeeza nti osobola okuzaala. Abaami mugezeeko okukola sperm count mulabe, kubanga oyinza okuba nga n'ekyofulumya tekiriimu yadde akatonda omwana. Oyinza okubeera nga naye ate sigamba nti nno tozaala, naye ate nga waliwo akantu katono nnyo akalemesa okuleeta ekyo okufulumya ekyo ekizaaluma, nga ate surgeon ajja kakolako katono oterere. Bayina ebintu bye beekozeeko bingi nnyo, bye bamala obyekolako ne beenyiga, emisuwa gino gibyabyatala nti gyakoma okwenyiga ebbanga eggwanvu asalako yinki ku mutaka. Kakati omwami oyo bw'opimamu ebibatu bino eby'engalo bwe byenkana amaanyi, n'opimamu n'ebibatu by'amida, osobola obutazaala mu amida. Naye amida bw'alinda n'agamba nze sizaala, oba omwami yatazaala, n'agenda atesitinge oba ye yatakola ki ekikwatayo. Kati bw'oba nga ekizibu ky'omusajja ono bw'atesitinga n'abakulekera awo,
ekizibu ky'omwami kireme kuba nti n'abaami mwenaje muri abaami mutereze mubeeko ne n'obwesigwa mubwesigwa bamukolera ekyo ekintu nekireme kuba mulanga gwa kuduumira kitugaana nti ffe tuli bamalaaya oba okiwulira ne waliwo ekiyitirya kati okugeza nze ndi musiraamu obusiraamu tebulina DNA bugigaana kuba obusiraamu busooka ne bugaana obwamalaaya ne bubunywererako ne bwaba ng'omwana w'omusiraamu aliwo otteera kaaya seeka ayinza obutayimirirawo kukkiriza mwana oyo kubanga mu busiraamu awooyo omukazi n'awaayo amaale n'amuwoowa ye nannyini baana abo kati ono sayansi ffenna olwalo tuli mu nsi emu abasiraamu n'abatakola ki n'abatali kakati olina ebintu by'olowooza bingi n'ogamba naye kino ekintu kubanga deni enkugambye nti si ye neyoono wabula mu famire zaffe mu bika byaffe byonna teera ne mukyova mu ewaffe kyangu nnyo kiggwerawo mu ddiiro bazi mu kibbo ne tuteekamu omuzigo netuteekakalira enkejja enjokerero amunnyo gw'olusa kiggwerawo senga kyayogera kituufu naye ne bwe baagendanga okukikola kubanga naawe olina ekikanaye nga bwenkirina naye bwe baagendanga okukikola baabayitanga nga ne maama waali atudde kubanga yina nnyini kubazaala era nga tebannabakola ekyo basookanga kakuyisawo emeseji eyo omukyala omwegendereza yakyogererangawo nti ono ye tumuteekamu ekyo senga akimanyi bulungi kati omulembe guno gwe tuliko biri byonna singa bikomawo awaka omukazi asobola okugamba nti kirabika engeri gy'obawadde wawasizaayo owokusatu eyakoze bino byonna naye nga bwe mbabuulidde olutalo sikkebeza baana olutalo kukola buntu bulamu mu maka ga buli musajja na buli mukyala mutuufu abakyala kino bwekinamala kutuula mu mitima gyabwe waliyo abakyala nobomugamba nti kambatwala ekiro lero twadde tugamba abasajja nti tokwata abaana n'obabba waka obatwala ogenda obakebeze bulijjo kayatuze nga tukibagamba abasajja gamba omukyala nti abaana bano badesaba tugende tukoleki era omukyala yeekakasa atayinza kubuuza nti obadde nekengera kati teneesigamuko omukyala omwegereza tagamba obadde teneesiga emyaka gino gyona gyetumaze ayogera kimu nabadde njagala nyeera mu ebimwogereko biki ebibala bya DNA wamuwulidde Simon omuwulidde ayogera ku bibala bya DNA abasajja abakuba essimu buli lunaku one kiteekawa abaana kiteekawa maama taata asigaddewa waliwo awo pate gye tutayogerako be baana banno abalala abatuufu aba taata abalabye munnaabwe oli ngagenda kankubire ekino senga wange ngaali wano maama wange teriiyo mwana muwala afuna olubuto n'atamanya taata we taliiyo kubanga aba akimanyi nti bwaba soono eyagenzeeko ku makya yonowesawo omwenda bombe aba abamanyi naye bwe bituuka eno ye yasalaga nti naye ono ngeri gyasobola okuleeta ekyemisana kamusoke muteeke wano naye bwe byeyongereyo nga bigenda gye biraga amaliriza nga amusindisa watuufu kubanga ye aba amanyi okuba ekintu kino ekyatandika nzize embuuza bakyala mbabuuzizza naye ku bakyala kkumi omukaaga ne banga nti owaayo oyinza obutamanya ensonga endala bwe twali tutandika olunaku lwa Father's Day amakulu agaki tutandisa nze abaana benzadde bonna mbeera muleeba wali mukyala wange wazaalira lwaki mbeera wali kubanga omwana gwazaala wange n'obulumi bwayitamu njagala mbulabe teri nagenda kugamba nga senga bwange nti bampa omwana kubanga mbeerawo wali ekyo twakigamba ne minisita wa Harris omwana gwe bazaala wange lwaki nze sibeerawo nanyiniye ndaba abasawo be balina okumulaba atazaaliraani emirundi mingi nyomba n'abasawo nibagata mwami Laubeen yingira kubanga omukyala wange yazaala kati nze kikungobesaako kiba ki kiki ekyagenda okukola ekyamaanyi nnyo nze kyesobola kulaba kitegeeza ki nti biro byonna bwe tuba tubinoonya ekyatuleeta kulaba nti omusajja ono mbadde mugamba ye mubi yatulugunya bwe twagirawo ntwasanga ebitundu 48 abakyala bano nga abasajja babakuba
kati bitundu bili asatu nduzangame bisatu twakajako namba meka twakatasa bachara bameka kunoka yatuba defena twakatasa bameka ebitundu nga 12 abasajja katabavaye bagende ku police barope walolabyo musajja wagenda ku police arope yafunanga kitiche mwanyi namukupa paka wafira musengana akubinduru bananga basajja abatumalawo kati kinna kino gwechiri nto musajja gwakebeza abana be na iraja kumugamba ati neyo mwana ono mutufu bwarogezeko kasese ntiyomba omanya abachara abantu betu ino barabanga nesenga mwali omuchara bwanyiga okusonywa kimutwale myaka 5 nayo omwami bwanyiga kinzo mutwale omwaka nakita naye abachara tibakita kati njagala abasajja mwabatulaba tegera nyo muchara wo omulekere bitunda asatu ensambu yona gitegere bera na muchara wo obudde bwowe mirimu obudde bwowe mirimu gyokora manya nti 70% tunula ku muchara wo mufumintirizeko omuloleze wagenda okuloleza kukola ekitajja nga obadde wooli osobola okumutegeera bwoba tokoze ekyo ebinaavaamu soko kakane tugamba abasajja nga tunagenda na dokita akikonyeeko fokujja kwaffe gavumenti yatuwa pamiti okukomya obutabanguko era nga bwe tugamba abasajja tukyagala musajja ajjayo omuggo wadde kikonde era gw'omusajja atulaba bw'ojjayo ekikonde manya nti ekibanja kigenda kasita ajjayo omuggo ojja kuva mukomera nga n'ekibanja bakitunda dda naye gwe kyolina okukola bw'owulira nge twogenda okutwala abaana kubatwala ku DNA sooka ofumitize nga tonaabatwala omukyala ono ngenda mumusonyiwa bw'oba olaba nga togenda mumusonyiwa nga togenda mumusonyiwa ate ne DNA nayo ogitya linda kugenda kukebeza senga wenjagala okujjira biki ebivaamu ebivaamu kankubuulire onaga alina kintu kyayogedde kituleetedde obuzibu naye mundoza kale nga bwakute omusingi gw'abasajja nze mbeera ndaba ku ntimbe wabasajja teera n'agenda mu leba wodi gye tuzaalira mu ssanya bakomyewo nga taliddira omukazi we bw'oba ate kirimbo ki gweyogera gwekuggwe tojja kukyawa naye njagala omanye nti abantu bano nabano abali wano omutima oyina gugwo teera ayina gugwe buli lw'obanga okola ekintu tokikolera ku fevaazi zo otomeza bangi kikolere ku sosayate nyingi egwawa waliyo abasajja nga ne bwakulaba ng'okonye kagere ng'omukyala n'okamulaga by mistake mu nsobi asobola okwesonyiwa n'akwenenya ng'ate abadde akwagala olaba omukyala tuzaaliddwa nga batufaako nga tuli mu leba wodi n'ozaala omwana ne bagaa mwana muwala ne bagaa munyige teekako amaso g'ekiwato asobole okulabika obulungi wadde ali mu kisenge naye ngene emiseke omusajja bw'akulaba lizaatisa eziva mu kino ekintu zo tezandibadde mbi naye abakutta omulimu gw'okutwala abantu ku lizaatisi tukyalina okwetereza kunene kubanga bw'obanga kyoyagala olowooza n'abalala kye baagala kitalo tulina amida byenjagala byange naye bwe mba nsomesa society nfuba nnyo okuwulira bo abangi kye beetaaga tugende nga nga bano bangi nnyo bano batono bano bali bwe bati kyokka jjukira nabali abatiini ennyo tetulina balekawa mabega baba balanga abakazi ne bw'ogamba nti omusajja bonna bagende bakebeze ngenda mu leba wodi yesu gwe ng'omusajja ogenda naye abamu bagenze mu leba wodi ne balabanga tuzaala ne tusitoopinga awo wano senga kyandibadde kyamagezi DNA neekolebwa ne ku ddakiika esooka kisoboka abagagga kye bakola tulina ligimu ekikola nti bakebeza olubuto nga luli mundaayo nga teruna amala bbanga musaayi enono omukugu ali wano akimanyi kakati nga bw'olaba nti basobola okukebera abalongo ng'omusiwuwo ng'omuwuwo kisoboka ate nga bw'olaba byonna bisoboka kati ekyo byonna mugaana bigaane bisoboka kati nga bw'olaba omwami ono kyayogedde omukazi abeera mu nnyumba mu kyalo nkiinako ddala ekiramu ng'abeera mu nnyumba ng'aleka tasibyewo nti bawe bwadda yeggulire
omusajja omulala naggulawo nakozesanga omukazi ndowooza mu nzikiza mu butadde oba buno obuzibu bambi n'alowooza alinaani n'obwongo ne bukipiikinga ng'awulira omuntu wa buli lunaku osanga baba azuukuse ogenda okumaliriza ng'omusajja y'omu yakozesa omukazi yatwala bba mu kinywero n'anywa omwenyi amuleka mu kinywero ono bwadde atamidde yayambako omukazi okusitula omutamiivu bamutwalewa mu buliri ogenda okukakana nga baana boona omusajja ayamba senga kansooke mbawe omusajja mukulu munda ku nsonga y'okkebera abaana nga bakyali mu malwaliro omwana oyo nga yakazaalibwa ddala ne mu lubuto kirina kyekiyamba katumulabe kintu kino ekya DNA sikya bw'oba olina omutima omunafu abaami abalina emitima eminafu emiyabayaba tokikola tokikola kubanga results zitwakafunawo zi disappointinze abasajja bangi era neegulo nakyogeddeko abaami ennaku zino olaba olaba omwami mu kibuga yatambula ayogera yeka tokuba simulalu aba embeera yamutabuseeko simulalu seko bantu batambula ayogera yeka olaba sula eri emikono asula eri ebigere tokuba omwami mulamu muyambe buyambi embeera yatabuse so nolwekyo bw'oba olina omutima omunafunafu bambi kireke omukyala bw'aba akuwadde abaana labirira abo abaana kubanga naawe tomanya ayinza okubeerawo omuntu alabirira ababo labirira bano boolowooza nti si babo waliwo naye omulala awalala alabirira abaana baalowooza nti babo so ndowooza tukibalansingiraawo bwe tutyo then bw'oba oyagala kukola DNA advice jempa ntuufu nti kikole nga wakazaala omwana genda kwata mukyalawo mugende mu ddwaliro mugende mu leba werekerako mukyalawo mu leba mutuukeeyi nebwo omukyala nga ali mu leba nebwo owhispering eriwo omusawo nogamba kati nyagala tuve wano nga tumanyi tegedde ekituufu nemukola DNA ng'omwana yakazaalibwa first day mukole DNA yamwe ogende kuva mu ddwaliro ng'otegedde ekituufu ekiriwo nga tonaba kukola ebintu bino bibiri okusookera ddala tonaba kuteekamu sente zo tolabanga nga kikuyamba ekyokubiri ojja kuba nga tonaba ku establishing eyo bondi omukwano ogwo n'omwana oyo omwana ono jjukira bwagenda akula muba mubeera n'omukwano mubeera nebondi abantu babiri kati okutuusa myaka 18 ogamba omwana nti nze sikitaawo ate nga mulina bondi yamaanyi kijja kuba nga kyaffectinga abaana abo obulamu bwabwe forever so kyokola genda nemukyalawo mu leba mwerekereko abakyala bamwe mu leba bw'otuuka eyo ku bintu bye bagenda okukebera kubanga kati bakebera mukenenya wogendayo bakebera mukenenya bakebera ndowooza bintu nga sikosero n'ebintu kati on top of ku bintu bino bye bakebera mu ddwaliro mwongereko kino ekya DNA kijja kuba nga kiyamba abaami otegererewo nga bakazaala omwana kireme okuleetera obuzibu mu myaka ng'omaze okuteekamu sente zo oli wano okaabirira sente zo z'omaze okuteekamu kugambye agambye bw'osanga ayoyogeza yekka tukuba mukyala malende ono Shamim Malende munnamateeka ate mukyala mulwanizi wa ddembe ate nga mubaka wa paalamenti owa Kampala mbadde mubuuza ku nsonga eno naki tugeze omusajja alabiridde abaana eri abalina omutima n'agamba omusajja omukazi ndaga taata w'omwana ateekwa okusasula byonna byensaasaanyiza ku mwana olumu omwana ayinza okuba akuze n'otolowooza namuuko n'omwana abadde akuweereza awaka abadde alima asomba amazzi abadde alina byayiganga bwaweereza
Bapo. Basoka bambi ne balajana. Ne bamala ne bapuwa na agamba tigenda. Mukama akuwa omukisa. Njagubanga basajja basonyiwawo. Basoka ne bakalamuka. Ne bamala ne basonyiwa. Njagala tusoke tuwe mukyala Shamim Malendo. Ngoberera. Ye ensonge na jipikinga atya. Ensonga ya DNA yetaga kukwata kintu kikulu. Kubanga okusoka DNA yandibadde yetagisa kuba buli muntu yenna yandyagadde okumanya obutuukirivu obwa omusaayi gwe. Naye ate DNA tulina okugitunuulira nti bw'oba ogigenzeemu n'otafuna by'obadde osuubira kufuna ekuleka mu mbeera ki? One, ekuleka mu mbeera eyinza okuba ng'ekozingamu psychological stress than benefit gy'ogenza ogifunamu. Ekyokubiri, abaana bano b'obadde ozze okuza oba b'obadde olabirira bw'obeera nga otegedde nti ddala kituufu si gw'obazaala onoosobola okugenda mu maaso ng'obayamba mu ngeri emu oba endala. N'olwekyo nze kye nandirowoozezza nti DNA yo nga yo teyandibadde nkyamu kukola. Naye obukuubagano bweyinza okuleeta wakati w'abaagalana okulaga obulazi nti tokakasa nti abaana abazaalibwa si babo. Ekyokubiri, psychological stress oba okukyankalana kw'obwongo olw'ebyo ebiyinza okuba nga bivuddemu. Ekyokusatu, okuzaala omutima omunyiivu oba omubi eri abo abaana b'obadde olabirira. N'olwekyo nze nandibadde nenkalejinga nti DNA oba ekoleddwa oba tekoleddwa, abaana tubeerenga tubaagala bonna, tubalabirire. Mukama maybe anaabeera ng'atuwa omukisa mu ekyo kyetuba tukoze. Mu mateeka gye kiri, omuntu asobola okwekubira enduulu n'alaga ssente zonna z'akozesezza ku mwana, era ne zibeera nga ssente zo kkooti yezi awaadinga n'emukkiriza naye nga zimuddira n'azibalirira. Naye kati abagajja si kyakabaddemu ekyo, tebiseera bisimuga oyinza okuba ng'omuntu gw'ogenda n'okuloopa ng'olumu naye yennyini ez'okulya takola ki tazina, kati awo bwe buzibu obubaddewo naye ng'omuntu alina eddembe okwekubira enduulu ne babeera nga bamuzimuddiza. In fact ekyo ne ku mwana owo gw'ozadde bw'oba nga wamulagajjalira, omu ku bazadde n'aloopa nti obadde tomulabirira, naye basobola okubala emyaka egyo gy'omaze nga tolabirira mwana era naye ne bamuddiza ssente z'akozesezza ezo epaati gy'obadde olina okuleetanga. Kwegamba twetaaga okuddayo ku nnono nti kyandibadde kirungi omuntu bw'oba nga olina omuntu gw'ozaddemu omwana obeere ng'ogaba omwana mu butuufu w'omuzadde, tuleme kubanga abakyala tugaba abaana mu bantu bambi be batazadde. Kyokyo kikulu nnyo olw'ensonga nti omwana singa omugaba gye batamuzadde kigenda kukuddira gwe ng'omukyala oluvannyuma, kigenda kubwawuzaamu n'amakaago n'omwami w'abadde akulabirira akwagala, ate kiteeke n'okikyamu ku bwongo oba okutulugunyizibwa ku bwongo okwaba n'abaana oluvannyuma lw'okugabibwa nga bakulu oba oluvannyuma lw'okutegeera nti gye tubadde wakyamu. So kibi okulimba gy'ozadde omwana, kyandibadde kirungi n'oba nga obuli omuntu oyo omutuufu nga tofuddeyo mbeera akimwali nti ddala ono ye taata waaki, ono ye taata w'omwana. N'obeera nga olinawo embeera ebaddewo kyandibadde kirungi ne mukitulako n'omwagala wako ne mukyogerako okusinga okumulimbalimba n'omukozesa ng'amanyi nti ekintu kyaliko musaayi gwe ate nga si musaayi gwe. Kubanga bw'obanga okikoze abamu asobola okusigala n'ayambako mu kulabirira omwana oyo naye ng'akimanyi nti yadde omwana sikola ki, si muzaala. So ekisingako obukulu ge mazima mu bintu bino, kubanga ne mu maaso ga Katonda oba omuli azaamaanyizza okubanga alabirira ezzadde lyalowooza nti lyate nga sirirye, yadde nga yafuna empeera ey'okulabirira oyo yadde tamuzaala. Dokita, nga situnabagenda mukummulako, owulira ebigambo by'abantu abo. Mwami Tera, ensonga eno njagala nnyongera ogigaziyamu. Kubanga twetoloredde nnyo ku mukyala azadde omwana, omwana si wa musajja, obutali bwesigwa. Naye waliyo abantu nga baakula nga tebamanyi webabazaala, ng'olwaliro banoonya kutegeera gye babazaala. Waliyo abantu nga bo
banoonya bunoonya wa webali webasobola okukola ki okubeera nti wano wetukola ki wetugwa abo batunuulire beetaaga okukola endagabutonde nyo kati ne wange nnyina abantu ba mirundi ndozange esatu naye nabakansolinga ne bagamba nti tusooke twenyweze nga tugenda kusonyiwa buli gwe tusanze mu kkubo neyasooka eyo mabega abadde ayogera nze ndyoke ntandike mulina okumpa obweyamu nga mukkakkanye bulungi temulina na paniki kubanga maama waali mulamu yagana okulaga abaana gye babazaala kati ekirala tuyina okutegeera nti okukebeza endagabutonde kirungi bw'obanga onoosolovinga ensonga olina okusooka okukkiriza kyogendayo lwa bulungi nti ekintu kino weekiri olina okusooka okukikkiriza nti weekiri olyoke okifunire solution naye nga tonakikkiriza nti weekiri tojja kufuna solution waliwo endwadde nnyingi omulimu guno okuva lwe natandika emyaka giwera gisukka ne mu abiri nga nzijanjaba naye guno gwogwa DNA myaka 18 naye endwadde nnyingi n'ebintu bye tukebera bingi kubanga nze nakuguka mu kukebera ekintu kyonna ekikeberwa okuzuulibwa nti kino kiri bwe kiti nkisobola kati waliwo katugambe ng'endwadde nga tonnaba kukkiriza nti nno oyagala okumanya oba okiyina oba tokirina ojja kubeera ng'oli mu fiya naye kikkirize nti okyetaaga okukimanya ate omanye nti bw'ona omala okukimanya ogenda kufunamu kubanga buli ebintu by'obulamu buli lw'omanya nti weekiri otegeera engeri y'okukyaŋŋangamu kati nze maama wange mu kyalo ye akugamba nti nze bwe nakebera baŋŋamba baŋŋamba nti nina sukaali neva ku sukaali bamugamba baŋŋamba nti nina sukaali neva ku sukaali nentandika okuyenga kino ekikoola kya ensujju n'enkinywa naye lumu aba agenza okuziika n'akiyenga n'akinywa ate n'abeera bubi nnyo nemugamba maama basooka kkebeza n'olyoka okola ki kati ye baamugamba naye weekebeze otegeere olyoka waŋŋanga eki so kati omunzikiriza oba nga tetunaba kweyongerayo tusooke tuveeko mu bulango buno bwe tukomawo bwe tujja okutandikira mu kitundu kyaffe ekisembayo.